Chuso bula mubanga mukama. Chusa magenda ganga Yesu. Chusa. Ai kabaka baka baka tatankwega iride chusa katona wange chusa bana bange mukama chuse mimwa jange mukama nkwega iride buli echimide mukubo lyange chinemesezo kwata kubyange mukama chitware twaro moyo gwo bwenzi twaro moyo gwo kwaka sebo nkwega iride katona wange tatankwega iride ai chikoro cha yese mukama chusa magena gange chuse bigere byange tata nkwega iride engaro zange mukama lokola maso gange ayi katona wange lokole mimwa jange mukama kweya isaya esule yomukaga nomusindikira malaika namwisake lyanda lyomuliro kumimwa nange mukama olugambo luli munze mukama amachagayo lutware mukama waliwo bye nkoye mukama nkoye okusaba essaala nga yange sibirabako natakyebudde nkwegayirira akawungezi kolwalero amachago lwalero mukama nkusaba onyambe tata nkusaba onyambe katona wange nyamba mukama nyamba waliwo bye nkoye mukama nsabye nsibye naye mukama waliwo ebiganya okukyuka mukama nsabye nensiba naye waliwo ebiganya okukyuka mbulamu bwange olwebyo nange bye nnemeddwa okuvaako sebo kyembudde nkwegayirira amakya g'olwaleero mukama nyamba kyusa amagenda gange mukama laba ndi sitaaka mukama nsabye nsize ensigo mukama mpaddeyo ekimu kyekkumi nkiwaddeyo naye ebintu ninga atema ku lwazi mukama nkwegayiridde sebo nyamba katonda wange nyamba kabaka bakabaka kyusa amagenda gange kyusa obulamu bwange mukama sebo nkwegayiridde ayi katonda wange nkwegayiridde ayi kabaka bakabaka kyusa amagenda gange mukama waliwo bye nkoye mpulira nga nkoye imuse eddoboozi lyo gena mu maaso ga katonda imuse eddoboozi lyo tekateka omutima gwo tekateka obulamu bwo nabbi wa katonda anatera okuyingira okusumulula amafuta mu kifo kino imusa eddoboozi lyo saba kona kumu n'omugambe yimirira kona kumu n'omugambe ke kaseera kobadde olinda katonda abeeko kyakola abeeko kyasumulula eri obulamu bwo kyukira neiba omugambe mukama anatera okubaako kyasumulula noyo ali emabega yebasse mugambe mukama anatera okubaako kyasumulula imusa eddoboozi ly'omukyala gwe saba yogera ne katonda wo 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 kaakano essaawa yene natera okutuuka katonda natera okubaako ekisa kyasumulula katonda natera okubaka amafuta gasumulula wazze ng'olina okuyaayana mu mutima gwo wazze ng'olina okuyaayana mu mutima gwo munda mumemeeyo yimusa eddoboozi lyo satakapata yaleo raba satakatatatetebositerebozana mu linnya lya mukama waffe yesu omwana katonda omulamu ekisa kya katonda kinaatera mukyala gwe kinaatera onaatera okiraba musajja gw'onaatera okukirabako mukazi gw'onaatera okukirabako musajja gw'onaatera okukirabako ekyo kyewajjiridde onaatera okukirabako kona kumu n'omugambe nti onaatera okirabako yimusa eddoboozi lyoyogera ne katonda wo eggulu linaatera okusumulula ky'obadde oyagala eggulu linaatera okuta ky'obadde oyagala okuyana kw'omutima gwo mukama anaatera okutuukiriza prasatakateteporabozadalaboza mu linnya lya mukama waffe yesu mukama kikolera abo abeetegese kikolera abo abakulindirira mukama kikolera abo abayaayana okukifuna yesu kikolera abo abayaayana okukitoola kikolera abo abayaayana okukikwatako mukama omukazi oyo yalesse obuliri bwe omusajja oyo yalesse obuliri bwe najja mu kifo kino olw'ensonga omukazi oyo yalesse obuliri bwe najja okunoonya obwenyi bwo mukama yazze okunoonya obwenyi bwo yesu yesu teeka emikono gyo mu bbanga teeka emikono gyo mu bbanga buli omu mugambe a yesu sikulira mugambe yesu wuliriza mwana katonda
Listen, child of God. The hour we are in. Nabi wa Katonda agenda kuja sumulula mafuta. The prophet of God. Naye kyewuunyisa nti emabega wakati eri waliwo abeebase mubajeeyo baasha abantu abali emabega eyo bonna mubajeeyo bonna mubajeeyo ensonga lwaki wazze mu kifo kino wazze kubaako kyosima wazze kubaako kyotoola mugambe ayi mukama ekiro kyaleero imusedobozi okugamba yesu ekiro kyaleero kyenna kiridde wano leka nkifune leero kyenna kiridde wano leka nkifune leero mugambe yesu ensonga lwaki nazze neetaaga kuteebwa njagala kusumululwa njagala kutereera njagala kutereera mugambe yesu ensonga endeese wano njagala kutereera njagala kuba bulungi olwaleero yesu kikole mukama kinkolere yesu kinkolere yesu kinkolere mukama kinkolere yesu kinkolere teka emikono gyo mu bbanga You are with the Lord. Mugambe ayi mukama. Say, oh Lord. Tompita ko lwalero. Don't pass by me tonight. Mugambe tompita ko lwalero. Don't pass by me tonight. Lekani na wagulugamba tompita ko lwalero. Don't pass by me tonight. Mugambe tompita ko lwalero. Don't pass by me tonight. Tompita ke chiro chalero. Don't pass by me tonight. Tompita kechiro chalero. Mukama bako chokola. Do something for me. Okuchusa obulamu bwange. Bako chokola Yesu. Nsobola okutereera. Bako chokola Yesu. Okunzija mu mbeera eno. Bako chokola mukama. Osangula amasiga gange. Bako chokola Yesu. Oyimusa obulamu bwange. Yesu. Muite Yesu. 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 Mukama tuyambe. Mugambe mukama nyambale. Lord help me tonight. Mugambe Yesu nyambale. Jesus help me today. Mugambe mukama nyamba leero. Help me this morning. Sagala kubeera nga bwe mbadde. Sagala kusigala nga bwendi. Sagala kusigala nga bwendi. Leka wabeewo ekikyuka. Wabeewo embeera ekyuka. Wabeewo embeera etereera. Take a mikono jomo banga juwanike mo. Lift up your hands and stretch it up. Mugambo oli mutukuvu mukama. Say you are holy Jesus. Mugambo oli mutukuvu mwana wendi. You are holy the Lamb of God. Mugambo oli mutukuvu empologoma ya Yuda. You are holy the Lion of Judah. Mugambo oli mutukuvu gwe lwazi lwaffe. Mugambo oli mutukuvu gwe maanyi gaffe. Mugambo oli mutukuvu suubi lyaffe. Sikulira mugambe mukama oli mutukuvu. Mugambe mukama oli wa maanyi. Mukama oli wa kitiibwa Yesu. Mugambe mukama nkusaba otwala. In your presence.
That's why I want to raise to this very night. Mukama, I request you to take me there. Mukubera in your presence. I want to have a rest there. Mukama, I want you to take me there. Mukubera in your presence. I want to have a rest there. Mukambe Yesu. Lift up your hands, you are the Lord, you are worthy, Lord. You came in this holy place. You came in this place with a grace. You came in this place with anointing. The Lord is planting the foundation. That plant that seed. Let them see that grace. Let them see that anointing. The Lord is about to touch you. The Lord is about to touch you. You are worthy, Lord. We worship you, Lord. We praise you, Lord. The God who does great things. You are the God who does great things. You came with pain. Touch where you feel pain. Get ready to welcome the Holy Spirit in this place. Get ready to welcome the grace in this place. If you came with pain, if your pain, it is your pocket. Touch, put your hands in your pocket. Put your hands in the pocket. If at all your pain, there is something that comes onto your heart. Disappointment. You have disappointments in your heart. Just touch your heart. Even you people watching on TV, get ready to welcome the Holy Spirit. Get ready to welcome the Holy Spirit. Just lift up your hands. Worship you.